Le chapitre prêt, pour le retour, tu as gagné le vaccin cadeau. C'est bon, tu as gagné le vaccin. Tu as gagné le vaccin cadeau. Tu as gagné le vaccin cadeau. Le chapitre prêt, pour le retour, tu as gagné le vaccin cadeau. Je pense que ça va être le vaccin cadeau. Est-ce que vous avez le vaccin cadeau? Passez le bonheur. Ikigambo kimu kubanga obudde buntwala njagala nsigaze dakika nga zizo ezamukadde wa fe omukulu w'ekisinde kya People Power n'olwekyo abasigadde mwenna njagala ntakiise emu bakungu bannange bane nsanyusa okubalaba nze ebigambo tebijja kubeera bingi nze ku kyalo kuno nze n'abakyala okulangira omuntu soka okwebaza Sebo,
banyabo tuongera okwaniriza abagenyi baffe abawerekeddeko President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu baffe kuli Chairman Nyanzi Sebo Chairman Nyanzi jambo okusobaka eriabantu tusobake bakigeneko okuteyongere eri mukadde waffe mwebale nnyo bannange omukama mulungi ekiseera kyonna erinnyo lwekirezeza mu kifo kya chairperson bateekawo maani chairman banyabo ne bassebo kyannaku nnyo ekya sweet petis naye abantu abamu mu bulamu obulamu babuserebureetinga oba sweet petis tumuserebureetinga kubanga ayiye ku musaayi gwe ng'alwanirira eggwanga lyaffe si bwe guli bannange abamu tebajja kufuna mu kisa ogwo naye tetumanyi omusaayi gwe yayiwa ne gyali agenda okusigala ng'alwana okulaba eggwanga lyaffe nga likola ki nga litereera nze nzijukira bulungi nnyo okuva omusajja ono olwamugula emiggo obaoyawo tyandifube mu kiseera kino naye emiggo gyamwongerako okwongera sipiidi eyokola ki ey'okufa naye banyabo ne bassebo ebintu bino byonna byonna bikwata ku bakuumira eggwanga abalina okukuuma obulamu bwaffe n'ebintu byaffe n'ebyobugagga ne interest zaffe ng'abantu nze ngenda ne mpuliriza omukulu onyango ng'ayogera nga tafaayo sentimensi zabo ebikolwaro byonna ebikyusibwa ku bannayuganda sebo mukulu mugalula ebisinga biyita mu bakuumi mu security organizations mu magye gyolyabalamu bakutte omwana gwe bayita Zulayika Nalukenge ne bamutwala ne bamukuumira mu the Trojans safe house okumala ennaku eziwera nnya n'akomawo ng'atukisiddwako obuvune n'ensi yonna yonna esiise ne media houses tezifaayo okulanga kumala okutaasa abakazi n'abaana b'abantu abawambibwa sebo omukulu nsaba otuse obukulu buno obubaka buno eri mukulu Ochola ne poliisi yonna ntibongere okubeereramu abantu ba Uganda kibakakatako nnyo emiggo egikulibwa abaana bano abantu babeera bakwata kwegamba tekuli bano kwera ekiseera nga ebitoezibiikako omukulu atwala poliisi musajja mukulu wavunaanyizibwa ategeeza pulezidenti biki ebifa ku gurawundi abasajja bewe bakola okuba abantu bakwata abaana bakodakoda ne babasiba omala obasiba babasibidde bwereere kati babakwatika enkofiira zino zitumanyi wakitebajawa ne babikwata ne babasanga ne babakwata ne babasibako emisango ne baleta abaana baabwe nga babalabala bakulonga abakyala baabwe abantu babakozi embuto ne babasibako emisango wali musango mutuufu abasibako obukoze mutuufu ogambe mukulu ennanga alekerawo okubeera ng'ennanga gye basiba obusimu naaba ku ntobo y'eggwanga eggwanga erigunjufu nga lino nayogera ebintu ebitali bituufu twagala obugunjufu butandikire mu poliisi abantu babaneye emisango egiriyo abasajja abato nga bakyagulanyi ababadde mu mirimu gyabwe abasajja abato nga basupetis ababadde mu mirimu gyabwe nga temubawanga mirimu nebatondawo emirimu emirimu gyabwe mulekerawo giggalawo kubanga temulina mirimu gye mukozeewo tetulina fola ndala yakwogera mu bigambo nga bino wewe tubasanga netubawulira tubeere bagunjufu omuntu abanga alowooza mu nkyukakyuka ey'emirembe nga takutte mundu mwe ekitiibwa muzimbe buzimbi eggwanga lino lyandibadde kyagula giri muzimba buzimbi ne banne abavuddeyo okukola ki okulirwanirira sobasoye okwogera ebigambo bino ku mukolo guno siina walala wakubyogerera wabyogera ku leediyo mujja kunyuma munkwatireyo n'abantu abalala owekitiibwa pulezidenti Museveni abantu nga bano bwe baakuba emiggo nekyongera okufa kwe amagye gandibadde gaweereza obubaka wano obwekwetonda obwekwetonda oliwo omusajja ono bwe baakuba yali talina musawo gonna so
bane mutsenyo okomera ebigambo bino omusajja omuzirango ono ebigambo ebyetaaga okukolaki okwogera banyoma ne bassebo kusaaliddwa nyo Steve Peps naye omulimu gwe yakoze eki kati gwali wano okozeewo ki gwali wano okozeewo ki tetulina okusobola okugoba kubanga oyogera ekyamazima ngaoyogera amazima nokirawo okukyokola ki okwogera amazima mwebereremu naye temumenya amateeka sebo polisi ofisa maliriza nanga waggulu owekitiibwa mugalu ali wano mukama wange waliwo entereka eriwo ey'okweyambisa pereti zemwanja ku baana baffe mugende muzira muziwa abantu mubafuula abayeekera bakole ebikolobero ojo mbakwate ntibakola ki ekintu ekyo tukyetekere n'enseeko zeki naye namwe mwebereremu oba yambadde mukofira yaffe giwa eki ekitiibwa sebo owekitiibwa nakyo sakusesa wa pulezidenti Museveni ebigambo ebyo biba bizisimatuso nsonyiwe naye nawe byetagisa mu bantu wano bannange mukama beeno tebanga lino lyonna lyakubeeraremu omwebaliza teyamusango teyamusengese mukyamaani nyanzi sebo pulezidenti waffe olali mukyagulamu ssentamu ziramu okukutegeeza nti mukwano gw'omubyanuli ku kyalo kuno mutuuse era abadde ennyo mukwano gwa Switch Peps era mu mbeera ng'eyo tayinza kutwogerako eri abakungubazi sebo omubyanuli takakkiriza okyogereko eri abantu gwe mukama mulungi ekiseera kyonna njagala kwebaza omuwulizi lwa leero olw'ebigambo birungi byatugambye sebo wasibaffe wakali kutangiriza wena wona kyamani waffe omulungi tukwagala nnyo wena wona abakulu mu bitiibwa byabwe eby'enjawulo ne pulezidenti waffe honorable Kyagulanyi ebigambo byange tebigenda kubeera bingi naye nga njagala jasi kubategeeza kimu Switch Peps njagala tumuyingireko ekintu kimu Switch Peps mu mbeera egyabaddemu abadde ayagala nnyo eggwanga lye era waabaawo ekintu kyonna kyonna ekinyiga abantu Switch Peps naye nga kimunyiga nga ye muntu akusanga n'akukuba akapiira naye ng'akapiira erina ebintu byeyogera eraga embeera y'ensi nga weeri era abavubuka basaba kimu ngawe muwagira omupiira n'osanga ng'omutwagira Arsenal Manchester ne muteekayo omwoyo ne mulaba nti nosimanya waliwo omuzanyi azanya obubi mu ttiimu oba kooki mubi mwenamwena ne musaba n'agamba aa kooki oyo mubi aveemu batuleetera omuzanyi omulala bannange muteekeyo omwoyo ku ngeri gye bafugamu eggwanga lyammwe nti tewabalimbalimba nti ng'okwagala eggwanga lyo obeera ofuuse politician nedda ng'okwagala eggwanga lyo n'okugoberera engeri gye bafugamu eggwanga lyo kyekyo ekintu ky'olina okusooka okukulembeza kubanga wano ewaffe tetulina waka walala era buli mbeera gye bateekawo byonna byonna bye bayisa mu paalamenti binyigaffe bannansi kyobalaba tulina okuteekayo omwoyo ne tugoberera embeera engeri abatuzi baffe gye bafugamu eggwanga lyaffe bwe babeera nga batufuga bubi tumanyi kyekyokukola ku lunaku luli olw'okulonda basobola okujja ne bakuwa ssente naye mu kabokisi wali si be bakusalirawo eku mutima gwo akalulu kawo omuntu gwolaba agenda okukolera ekirungi so naakuwa ssente ye banalimba ati nno agenda kuwa emitwalo etaano nga kampeyini zituuse agenda kubeera mu paalamenti okumala emyaka etaano kati gabanyamu emitwalo etaano mu myaka etaano olabe ssente meka ze babakuwadde naye nga tebasabateerawo enguudo ennungi tubatufunamu tebateerawo amalwaliro amalungi tubatufunamu amasomero amalungi kati mubirabe bigenda mu maaso Makerere ebadde yunivasite n'omunaku gy'asobola osindika omwana we kati bye bataddewo nti nosasula tution buli mwaka ne gugenda nga ssente
zeyongerako kati omunaku anasomera wa ekitegeera tubanange bannayuganda tulina okutandika okwebiriramu eno ensi yaffe tetulina waka walala niwe bakola ki tetulina gye tugenda genda tuja kufiira wanera batuziika kuna kikopawa bannange mwagala ensi yaffe mutekeyo nyo omwoyo ku ngeri ensi yaffe gye batufugamu era nga tusaba katonda sipepsi amwomu ekiwumbole ky'emirembe abasajja batuuse wakuno omukulembeze byanuli basabo ne banyabo muzikirize twebase omukulembeze w'ekisinde kya people power his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Ndwaire okuwa ono atuyambye mu bintu bingi mu nsimbi okulaba nga muganda waffe sweet pepsi mu bulwadde ne mu kusiika wano ssebo taata tweyanziza nnyo tweyanziike era twebaza n'omukulu mubyanili n'omukyala muyambye famire n'abeŋŋanda mu nsimbi ne mu bintu bingi era twebaza abantu bonna abasobodde emikolo gino okugiraba nga giba bulungi omukolo guno gwe life choka international geto tipi olujuliro ne tipi endala zonna mu kaseera kano basobo ne banyabo muzikirize bwite omukulembeze wammwe ow'ekkumi addako his excellency bakenga abantu okutegeera kwaffe okukoma n'obusobozi bwaffe okukoma ate katonda watandikira baganda bange mwena abakulembeze bannange sebo osi abakulembeze bonna abatwala ku kitundu bazadde ne famire ya sulpips batuuze bannaffe mwena ab'enkulambiro basebo ne bannyabo kitalo nnyo kitalo ddala ekya muganda waffe sweet pepsi sweet pepsi nze namumanya nga mpita mukyali wange ndobyanni waye yali mukwano gwe era nga tubeera tunyumya awo nagamba sebo abayindi abayindi mwe bali waliwo kakyali kange kansalakawo ne kankuba obupeera ne kansomoza era nali nesooza okulaba sweet pepsi era namusinkana bwenamusinkana nantukubamu akapeera nenobyanli naye nagamba njagala nange eddoboozi yange liwulibwe metomolira nga lyenjogera bikulu ekimu ekyo twalisobola okukola kumukonekitinga kapalaga era abasinga amawulira sweet pepsi nga ali kunembira byange ne kapalaga sweet pepsi twadivelopinga enkolagana ngaabayimbi kubaffe abayimbi tuyina ekintu ekitugatta kwe kulaba ekyo kyetulaba ate ne tukyogeranga bwe tukirabye kubanga ffe abayimbi tuninjogeziyogezi za society oba tuli ba spokesperson ba society tuyimba ku ebyo byetulabye ku ebyo ebitutuuseeko oba ebituuse ku bantu betuwangaliramu so bwendo bwe namanya sweet pepsi kubanga namanya abayimbi bangi nnyonyonyonyo saamusaako nnyo mwoyo naye naddamu okulaba sweet peps mu mawulire ng'atonya omusaayi lwenalimba ebulaaya oluvannyuma lw'okukwatibwa mugere menya amateeka ne bansiba mugere amanya amateeka ne bantulugunya mugere menya amateeka naye ate lwenali nkomawo nalaba mu mawulire ebifaananyi ebyali bijembiri ku mutwe nga abasirikale abambadde yunifoomu yaffe eya uganda nga kuliko nebendera yaffe eya uganda
baku temi kujinge ni nige nkumbi bali mkuba akasaji akatono heka mwena maachilaba elanga batugezeza okuba kukutulugunyizwa oko sipepsi tayanda mkuba chetimona tezi Ulambi wangenda kutoleka kumpola Katuna kula liru kuli muzika Ngawe tuzika abantu wakalabanji nyo Abatulu kunyizibwa na jana mawe na kupiri Abamba fulomu kiso kogira Abatulu kufuna kusa kogira Chapa na loko nga mkanda wafe Zigi wain elamu imi muna wafe Ya wambi wana tulu kunyizibwa na jipa mune iliso Na maliza angafuge mbira yungi So, berugiru nga mkanda wafe sweet pepsi So, olwale runga tuzika sweet pepsi basi wane banyabo. Mbuli na niku kulana gana no moyo gwange, ebiga mbebi mune mbebi ogela. Sama na sunyazi, wagambe, kituli mwusi, Siba sebe nebanyabo nga fena Kuli wana wapu Nga fena fena tuliba nansi Na hila abamu bakirizi woko ugera echibaruma Abalati bakirizi woko ugera echibaruma Muze mwela babaganda wafe Era ugera kwange kufuko kufuza funza Kanjo kiko waka wange kapugende Kumanjwa mirungi vini Eba kipraja kwa mirungi esatu Awasoka yemwe Mwe bakungu bazi banafe bakungu bazi banafe Kuli wano kuli mkuzika Omu kubanafe Sawa zinonga kugira wali abala abali mkuzika Ena kutezina wela bili wali omu Kubawala mikwano jafe Eya wambi wabamu itazulaika Oboli ya utuandi vade tumuzika Tezina wela wiki bili Tezina wela wiki bili basewe lewanyabu Nga tumazo kuzika baganda bafe abakonda bonda ababili abali bawerekera ko muyimbi munafe ebikezo nga bebulaya polisi yabatomera nebata abo tebali ugedwako juzi twali tumeruweru polisi neja netomera omwana gwebayita sekama nemuta nga tulaba n'amaaso gaffe bano be bantu betusasula Ntula mu parliament ne tite mate masente ze baba solo zamba sebe ne manyabo ne tusasula bano banafe abambala uniform ya pe yegwanga okutukuma kwange teka ligamba ni polisi ira ku mabantu ne byabwe eranga tumanyi ti kutufu kuina mateka ga tufuga era ba police officer abo omulimu gwabwe kwe kukuma mateka ago obutamenyebwa Chima amaamanyi okulaba nti omulimu gwa polisi omukulu onakulwaleero gwa kumenya mateeka. Ate polisi yalabanga teyina maanyi gajimala okumenya mateeka neyita n'amagye nti mujje mutuyambeko okumenya mateeka. Kata wetuli basebe ne banyabo. Lwaki njagala obubaka bwange obusooka bugende erimwe. Kuno njagambi bagambe nga tuyina n'abakulembeze mu polisi masekati gaffe. Tiwoba ogase abantu abali mu polisi n'abali majje n'abali mu prisons bali emitwalo egitasukka 14. Mwe nga bannayuganda mirimu miliyoni ezisukka 4. Kibakakatako nga mmwe abantu okuholdinga abakuumaddembe responsible. Obutamenya mateeka oyinza okulowooza nti gwejja kusirikira gy'oli nga waliwo okutulugunyizibwa okuli mukolebwa ku banno oleme kwogera ate nga n'okwogera tekimenya mateeka naye kubanga bakitaddemu mbongo nti bw'oyogera amazima bajja kukuba emigo oba bajja kukusiba n'osirika basebwe ne banyabo buli w'osirika ng'okunyigirizibwa kugenda mu maaso obeera ng'agamba okukkiriza era okkiriza n'abaana bo n'abazzukulu babeere mu mbeera bw'etyo.
yensonga lwachi tuwanye chitibwa omwana no sweet pets kwetugenda okuzikola lero yemu butono bwe ne munafu bwe yagamba wachiri kanyogere chitufu wachiri bana pa basiramu baine zikirize gamba nje chintu bechibanga chichamga chikwesitaza chikukakatako bobo ina imani mara okuchichusa ningalozo boba toina imani mara wachiri chechintu chichamu chogereko bomunafu bwa sentence yakozeko eksema yo boba toina adenaka namanyi wachiri chechichamu chichawe Wachiri. So baganda bangi, obato sobala kuyimukiramu okole bino byetukola. Wachiri chogereko. Obato sobala chogerako, wachiri chichamwe chichawe. Kwange chituka okwechuduse kusipensi, echa chicha kutuka kumuganda wo, oba omwana wo, oba mwanyoko, oba kwenke nyini. Gamaze obako bamwe basewa ne banyabo. Yagala nange twala omukisa guno okusindika obaka eri abo abatufuga eri abo abalina obuyinza eri abo abakozesa amaanyi baganda bange nze emyaka sina mingi nnyo naye mmanyi nti Museveni n'obuyinza bwe n'abasirikale be si be basoose okubeera n'obuyinza mu Uganda Mchimanyi, nituwali tuwadeko wa nunawa kulembeze nga Idi Amin ya watakami kwa watakambu wako. Unakula leo tebacha yuhu. So baganda bange, nga muli mukola, emili mwite muli mukola. Jaksa, I will request you to stay and extend a little bit here so I can communicate with the police officer when you look each other in the eye. Yagaanyo ebigambo byenjogera migambe wakati mukuwa abapolisi ekitiibwa wakati mukuwa abakulembeze ekitiibwa njagala basaba baganda bange mulekerawo okutta abaana baffe naliira Yasini Kawuma Maruwa ne bamukuba amasasi ne bamutta ne biggwawo ebityo naye mwe mulowooza abantu be baalyerabira Sweet Pepsono, Bam Sebusi. I say this without fear of contradiction. You killed Sweet Pepsi. Bam Se. Ofana na kona abantu abalabangi. Ne wakwade bana pabamba chogerako, pija chogerako. Ndi ofisa, omulimu gwaba polisi, kukume tembe na mateka. Omulimu ogwama je. Kukuma ensi nensalo zayo nga babatangira abalabe b'eggwanga era amagye bwe gatandika ate okulwanagana ne bannansi nga banga bagamba abalabe b'ensi be bannansi ebintu ebirimu abantu bingi nnyo temusobola tutta ne mutumalawo kyemugambe okukola The only thing you're going to succeed in doing is creating everlasting hate between us and you. So please stop killing our people because you cannot kill all of us. You have children, you have mothers, you have relatives, you have homes. You have feelings, you have blood like us. Stop killing our people. Mukwatabana ne mubasiba. Nemuwa tulugunya, nemuwa sasa usajja. Muwa mbaba na bobu wala, nemuwa sobi yako. That must stop. Echo chino kulekerao. I know there are many good police officers. I know there are many decent police officers. Tuina wa polisi abalungi ennyo. Tuina wa polisi abakolera amateeka. Tuina wa polisi abakolagana n'abantu. Ejo soba kwela vila chokela ko Na ye mutusoba kabuno eriba kama mamwe Mutusoba kabuno elisabi chumuzei Siye katonda Mutusoba kabuno ewandoni nabasa Siye katonda Mutusoba kabuno ewandjelelo museveni Siye katonda
bigger than all of you. It is bigger than all of us. And this country belongs to all of us. This is our home. We don't have another home. When I mean kill your people, you will not sit back. Okay? So let us respect each other. Let us treat each other with dignity. And as Yafe Pena Baseo Nemanyabo. Ate, unobaka saka mloze, jino nchome la police officer, neta, namwe abali wano. Tuinamuma na febanji nyo, abamu labatia, atabalala labalia. Mwame njaka mumanye, tichima kakatako. Kwa hizo kuloza, jaka swazi tebakuwate, kakenda kuangaza. Chiku kakatako, okuteka wa Uganda. Nga wadoli switi Pepsi, oja kuangale miaka, katona jia kutekekira, atoja kufamu chitibwa. Ono switi Pepsi, awangu awamuta, bamu tila kutipi nge sio nelaba. Awamu kwa kamera zaba kuata. Jaka loze, museme ni ayagi, tebakende baba kuate. Na inza yukele chitufu, akula abantu wa maso, ateze kwa gama tizema la biwe kwanga. Okay? Obaka mango usemba yo, njakalubu heleza baimbi banafe mwenaje muli. Sawa zinotuli mkuzika, sweetie peps. Bamu sebusi. Juzi twali tuzika zingi waini. Bamu tabusi. Mwebaimbi mwe, habari mwe Uganda. Temwe fula, titemula bachigena maso. Fabaimbi, katona teatua vino vitone, kunyumirwa, na kunyama enga kutamira. Waliwe songa lachi ya tuwabu na kuantua bala. Okuwa munda andikwa. Nyewe tuwale na nga kumigole jawa kawaka. Nga wama o, echita telende. Nga wabogila na wadongo. Awadongo ne wata liru wima. Haa, za wasajari. Hawa debi rungi. Na yungu sajio na tuisa huwi. Nibaisa huwu wako. Mungu kila bulungi nyo. Njiku mlembe kwa mingi. Abasaji angawa Byron Kawadua. Abasaji angawa Christopher Sebaduka. Abasaji angawa Phile Rutaya. Bachi janyizibwa abamu ni bawa ngangu kani baba mu Uganda kubanga bayi miri akumazima twa ina waimbi wa mirundi ebiri bona bana bayine bitone ebiimba nesawa zino tujukira bafire Rutaya baseba duka abantu bajukira kubanga bamba emiri akumazima ne bayi miri akweza songe ziyamba abantu abalala ne bagala kwe kusaboka. As an artist, you have the chance to live forever or to live only during your lifetime. Oyo mukisa gogu tukinwa ngo mutwa imira kwebe bitufu obango yo eyatundu moyo gwe onunakuwa lero ize ndi muyimbi omukuwa imbi abasinzo kumanyikiba mu gwanga na ye sikirizi bakola mulimu gwange ndo kwanda mateka gampa etebo kola mulimu gwange sisobola chanakuti omogesu wa polisa abaye bulungi nyonga nyumye mbito jibye na jana ayogele vinko ebyo kwe usa umaso katibye kwanga na limba umaso katibye kwanga na gamba tebaina wa usirikale bamala kukuma bivuru vya pe kwa kwale kwa tesabe security enkela nosanga kawenye ya masirikale awakulisa mweni mbi chikuni kwa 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 taga. Echo kachinga chitamala no mukulembeze wekwanga na abayo kwe twitch understanding ati miaka jumu bida akaweroso oyo
byaba yogera tuba tuchi understanding na yemwe baganda bangi muchali bavubuka bato ngafe tuchali kusiku nokumala ebanga nene nyo so njaka mubere sure njiche musika muino chukungula amazima kaka problem wano kuhusi wano wano kuhusi wano simu guru so mewaimbi wanafe awali yeyo enzi ewa tunu ulite na mumu nite onwe wakatimu mbera baati zibana wejibaitamu olwalero nga musirise wisegera na inja galupa gamba joluba nyuma wabio na katumi mkuzika siu pepsi meja tukena mwela vila na ina mwe inja kala mwiju kireti mwino mwiju mwasewa ni manyahu mwino mkuna njizima mwenga mwe okoze za talante zo okoge na mazima wanga talante zo mwe mwina zikoze subi ya baka baba nyingirizi baba na mwe waja kuwa we sawa yu kujisa subi kwa njio kete vikamo vitono kumuganda wa fono nitumi imbira mwimbi zi kuhimba mwema mkade wafe ya mwende wa wakame chukuno kwa mkisako kaa okwogerevi ya vituli kumutima no kwogerevi ya sweet pepsi meyandi agado kwogera sweet pepsi vamo sebusi ok elachi yela chavu ya zamani echo nekita chogera ok nyaka abu yoma bewa nongamanyi echavu yiliteko sweet pepsi ukufa wango nubanyuma wabiyo na vena tuli wakati mkufa na inja galoba subiza kia mazima gaka tonda mguru kuli chikolo velo e chikolo wa kubantu techikenda genda nga techikoneleze tuwa obadi obadi inja galoba mguru natuzo kusansi wa kwange eli familia ya sweet pepsi mazande mafe mwena ange bebe tuwebira mwusi kwa zaka tonda ni sweet pepsi wachini ya sowe ndo kuchikiri ya chakiri nizamu wali yoba sitawa anji ni mwagide na henga tasobla ya ndo kuchikiri la echo mwe ama mwagide echimuru echimaruma so njaka lo kuwa mkanda hafe sweet pepsi echitiwa sweet pepsi humo la mirembe mfaa wakuse na hente kusobla ya kuma lao elana mwabali wano na mwabali wano mwo kujukira sweet pepsi temusa mkono mkelema songamula nile kwanga ya mwe techukweta kisakwela politishani okumanyati batu fuga mbi techukweta kisakwela politishani okumanyati batu fula batu mwuzi ya pi techukweta kisakwela politishani okumanyati okutulugunya abantu chichamu sawa zino abana beba kelele bali mkwenu anako sawa zino abakozi bewa cheka bali mkwenu anako mwabana wamemuga manyi abamu vei iza mchibuka kwange mili mjabula mende bagena nebayola emitwalo nemitwalo jama simu nebajitwala leko kwa kunyigirizwa mwaga tusikalenga tusikise so wakati mkubaku ungaba sewa niba nyabo mtualo mfuna njizibwa mkebele kalara za balozi mfune laga mtu mwani nse kwe tetuli mameni gama kiloka kulizibanye kwe tetuli mameni gama teka tukirize nyo mkuma mateka chokwela na mseme ni atukia kwe mmeni mama teka kutuso kukule meze wafe tetuge na kula angamu sebe nime ya kula kwa ya gena mwesiko nebata na Uganda half a million emitwala makumi ya tani tetuwaga la kuta mtuye na kwa debo matuta tetuwaga la kutuka kule veyo mozi nga masu seo so masiko nime nyamu musikalenga mwiva mtu wa amu musikalenga mwaka nesi ya mwe
musigalenga buku mama teka, musigalenga temuli batitizi, musigalenga mwebele lamu, musigalenga mwe wandisa, lazima gabiyo nabi wende, mpili abili mungulu, kugena kwa marengu.
aba radio simba na ga programu ye yande yibira byange bagambye mwe mwatandika ku mwana ono ne mumufula ensonga bagalo kwebaza be kanisa bagalo kwebaza huna le buhind uwo muri mugwokoze webale nyo kanisa la segirinya ebubaka bwatuse mitwalo musambu webale nyo sagala bayomba tents n'entebe tweyanziza kansala akankwasa ebyokulya wamu n'emitwalo kumi tweyanziza Saint Martin sebo omwami oyo Martin bakwebaza omusumba setala bakwebaziza bagala okwebaza mwagalanyi famiry mwebale nnyo obubaka butuuse mukyala Zuwena nakayemba ekisaasi naawe webale nnyo webalire ddala abantu mwena abawadde omwana ono ekitiibwa ne mubawo mu kumuwerekera mwebale nnyo Sweet Pepsi ani ye Sewankambo Huntington Sweet Pepsi yazaalibwa mu mwaka gwa 1982 yasomako naye naawunzika mangu olw'embeera gye yalimu n'ava mu kyalo n'ajja mu kibuga n'atandika obulamu n'akwana emikwano egigasa basobo ne banyawo bebamu abali wano yeegatta ku bantu abalandiza neyeegatta ku radio simba mu puloguramu eyo eyakanyumira akaneeyimbira byange yavuganyiza ddala paka ku luse olwabasemberayo ddala oba aba finalist bwe yavaawo wano yeeyongerayo ebyo nga biwedde n'ayingira mu bantu abaagaliza eggwanga lino okulaba nga litambula ku mulembe ogweyagaza neyeegatta mu by'obufuzi kinajjukirwa nti nawane ewaffe yeesimbawo ku bwerosi naye taata we n'amulambula abadde muntu atatya kwogera mutima gwe abadde muntu atatya kuyimba kyawulira abadde muntu ayagala okulaba nga buli muntu musanyufu era nga bwakusanga ng'onyiza akuwayo akayimbaawo n'agenda ate bw'omunyiza tatya kikugamba ate nadda akawungezi n'akwetondera abadde muntu afaanana bw'atyo ate era abadde muntu amanyi ekkanisa nga bwe mwawulidde ennaku ze ezisembyeyo nafuna omukisa okwogera naye era nzikiriza nti ku nguudo z'omugulu tujja kumusanga n'alokoka ekyo nkikkiriza mu nnaku ze ezisembyeyo ne tusaba naye yaŋŋamba obulamu bulabika bwo bugenze ne mugamba obadde serebu ku nsi kkiriza obeere serebu mu ggulu n'awaayo omutima gwe n'alokoka ne tusaba nzikiriza nti katonda amusaasidde byamusobako era olunaku lumu tulimusangayo tugenda kuziika buuyi buli bwe tunaamaliriza tujja kudaba tugabula ekyemisana mwebale nnyo nga tetunagenda twogera okwebaza omukulembeze w'abantu w'eggwanga Uganda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyatugulidde essanduuko eno ebyokulya ebyokunywa n'awamu we tutudde taata tweyanza tweyanzeege netwebaza abakulembeze mwemonna abasobodde okubeera ku mukolo guno mu kisinde kya People Power akasindaalo katukazeeyo eri bakitaffe mu Katonda abagenda okutuyambako nga bwe mujja tusembere kumpimpi kale tugenda okubanga tutwala omubiri gw'omusajja ono Sweet Pepsi ono mukwano gwe gwe yalambira ngu amuyimbira akayimba akasibula yagenda okuyimba nga bwetugenda abaana baffe ab'ekisinde kyaeaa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 
Thank you.
Come on.
Karema.
Oh, my God.
Yeah.